Bampita Dr. Kansi wali ready di magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazukuru bange muganda wange nsaba Katonda lugaba uyu agabirire enfunzi gamazima atugabirire ebirungi mu dunia ya Mukama muguno omwaka ugendo tandika omupya byonna ebikadde gamazima tubikube enkoto tutandike nebirungi okwekotula era tutandike n'okubeera nga tuyina emmeme esobola okusonyiwa abatusobya n'okubeera nga gamazima atuteera baraka oba tuteera omukisa omunene mu nsimbi zaffe. Muganda wange leero ekindeese ngenda kusomesa eddagala ly'ebizimba mu nnabaana. Njiddamu ngenda kusomesa eddagala ly'ebizimba mu nnabaana. Naye mu kutandikira ddala nkusaba muganda wange gwe amfollowinga oba gamazima anyumirwa eddagala lye mankusomesezza gamazima ne wejjanjaba endwadde nga totaddemu wadde ekikumi. Era nawe nkusaba osharinge video yange eno. Tugenda kusoma ebizimba mu nnabaana gamazima bivaawa eddagala eribiwonya lyeririwa era n'obeera nga gamazima owona n'obeera nga owona okubeera nga gamazima bakulongoosa. Ebiseera ebisinga omuntu afuna ebizimba. Ebizimba bino bikwata ku kinyama kya nnabaana. Mulimu ebizimba ebikwata munda mu nnabaana. Ne mubaamu ebizimba ebikwata ku kinyama kya nnabaana. Muganda wange omukazi wabanga afunye ebizimba. Aba avaamu omusayi mungi ng'agenze mu nsonga ze. Ye nga ye omukazi. Era n'afuna n'obulumi bungi nnyo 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 n'okukaaba n'akaaba. Naye ng'ekimukaabya obulumi bumuyitirirako okwekutula. Era ebiseera ebisinga batera okuddingana mu nsonga gamazima naddingana mu nsonga muganda wange osobola okubeera nga oyina obulwadde bw'ebizimba mu nnabaana naye nga tomanyi era muganda wange nkusaba uwekkaanye obubonero buno mulimu omukazi afuna ebizimba mu nnabaana n'alwawo okuva mu nsonga ze ez'okikyala nga gamazima bw'agenda mu nsonga alwawo okubeera nga gamazima avaamu ne mubaamu abalala nga gamazima buli wabeeranga ayagenze mu kigambo ky'okumupimpina afuna obulumi bungi oba ng'akigenze mu kigambo kya bedroom bully ng'afuna obulumi bungi nga era akazannyo tekamunyumira ng'akazannyo k'essanyu gamazima kamukaabya okwekutula nawe osobola okubeera nga gamazima olina ebizimba mu nnabaana ebiseera ebisinga okufukira okumukumu mulimu abantu nga buli kaseera abayagala okufuka ng'era buli kaseera omusulo gumuluma muganda wange naawe wennyini osobola okuba ng'olina ebizimba mu nnabaana muganda wange okubeera nga gamazima ebitundu bye ebyekyama gamazima bitera okukuluma bireeta okubeera nga obuwundula amazzi nkiddamu ng'obuwundula amazzi nga gawunya oba nga galinya nga mataga mukutufu ng'era bimerako nnyo embalabe oba obusundo naye wennyini osobola okuba ng'olina ebizimba mu nnabaana era muganda wange oyinza okuba nga olumizibwa mu ndira ng'endira zikuluma okwekutula naye wennyini osobola okuba ng'olina ebizimba mu nnabaana ne mubaamu oli nga ye buli kaseera ne waba tali mu nsonga ng'ali mu ddeeze nga ali mu nnaku ze nga za ddembe nga gamazima alumizibwa muwano mukabutobuto naye si wano akabuto emmere weetuula ne mukabutobuto nga kamuluma okwekutula kano akawansi akalinaanye obuntu obwo muganda wange naye wennyini osobola okubeera ng'olina ebizimba mu nnabaana ebizimba bino muganda wange mulimu ebizimba ebikwata mu nnyama nebikwata ku nnyama ya nnabaana nebireetera okubeera ng'omusaayi gujja mungi ng'oli mu nsonga ng'era obundulwa amazzi mangi oba ng'obundulwa omusaayi mungi muganda wange wegendereza ebintu bino kuba oyinza okukomekkereza nga gamazima olina ebizimba kuba mulimu abalwa mu nsonga ye ng'alwamu naye biki by'osobola okubeera nga okola okubeera nga weewonya oba nga weewala okubeera ng'olwala ebizimba mu nnabaana ebiseera ebisinga abakazi bangi balina ebizimba mu nnabaana naye nga tebakimanyi ddala bano abakazi abatannaba kuweza myaka 5 balina nnyo ebizimba ebibakwata naye nga yitasobola tegera tina alina ebizimba so okutegeera tuno olina ebizimba era okumanya tuno ebizimba byo bingi osobola okubeera obugundi obwo obubonero bwe nkuwadde bw'oba toweekakasa n'ogenda ow'omusawo omusawo n'akukebera naye mulimu abafere mu dduniya ya Mukama muno abeenoonyeza ebyabwe ye n'akugamba ti nno mponye ebizimba era nsobola obisokoolayo muganda wange teri asobola kusokoolayo bizimba mu nnabaana ng'akozesa engalo ze oli naggana ti nno nja bisokoolayo aba akulimba tosobola kusokoolayo bizimba ebyo kubenga otesobola kutuuka ku nnabaana
niwe zibazi tukaito sora biso kola yo bichibi oso kola yo bibi engalu bia zilaba so tuwegendeza bafede bano muganda wange nga uwa uli ya tino inevi zimba so uro gena mudua lido gama zima niba kebila niba gama inevi zimba uwa chifuna so uwebe ilanga gama zima to ina sende zigena mudua lido na yunga atosu uro kozi so omudogo fegu na uguobu tonde ukube ilanga wewe nyisa ugenda funa akakala mungu somele edagara lino lio gendo funa onyuenga ko omwezi weguna uwelela, gama zima ugenda kubato cha ina bizimba. Ugenda kufuna sere, bomalo kufuna sere. Muganda wange ofune kamunye, bomalo funa kamunye. Ofune mutasuka kubo. Mutasuka kubo na iyo bomalo mufuna, ofune jirikete. Bomalo ofune jirikete, ofune chifaba kazi. Bomalo ofuna chifaba kazi muganda wange ofune omukondwa. Bomalo ofuna omukondwa muganda wange gattako nenkikimbo. Obo chifuna nkikimbo na iyo ojigateko. Obifumbe byesere bulungi. Bumalo bifumba ne byesere bulungi muganda wange nkusaba ontere muko kuvu lyofumbisizo ba evuli bafumbisiza eliri musigiri oba liri mugunde diri mu kiyungu gimufumbisa oba ze yanku oba lyamanda funevu eryo oliwemu. Bumalo diwamu nnyo ku machano regulo ku machano regulo ogenda kumekereza ngebichafu byonna byonna because ekibivuddemu kuba naba aneno kufuna ebizimba ebisere bisinga omukazi waberanga ali lubuta asoro kufuna ebizimba olwensonga nabane ebe egaziwo oba ekula noberanga gamazima egaziwo okuberanga erero omwana nga ye nacho kisobola okuleetera okuberanga ofuna ebizimba munabana mugana wange towerabira ntunda edagali amazigechala amazigechala nabaga ntunda munyarwanda musamoza chiro lisereza tedika lizali uomya na ukubugu miadiru anseno deza infections ntunda ebizugo ebyerusa ntunda ebizugo ebijako mugaba ntunda ebizugo ebijako bonobugalo obwakona bonakoze ntunda ebizugo ebitereza rusunofu kachibibi echito echiyobwa okuyonkebwa ntunda ebizugo byomuddugavu era ntunda ebizugo ebijako mugaba ebizugo ebijako enkovu mu period entono eddala atinga sente za laisi ebye bizugo bitero okujirako sabuni ne oyiro naye bizugo bya mugaba na gundi ya mugaba ya mitwalo 10 najitadde ku mitwalo 10 oyiro ywa mugaba wa mitwalo 10 eliyenkovu naye ya mitwalo 10 ebizugo ebyerusa ebitereza rususu ngabijene buno bujja kubonna koze bya mitwalo 5 kujirako sabuni ne oyiro mugana wange ntunde dagali amanyinga ekisajja amanyinga ekisajja muna kubiri obozi na noze nebako ito mzini we mana ntunda mze na chalo mugana wange ntunda edagala elio wukwa elanga owebwa bana bawala kama zima abasinga teba webwa na inga tebe itaguku banga bawebwa nadio nditunda era kujira kecho gochoku ya mbula norufuno okube ilangu ufuna sente ntunda supaloko okube ilangu msaji akube bela bubebeze nga wala bimbuze nume webe bele nkazi gama zima nejibe bela no msaji watu waino kubanga akube bela era wenga akubwachi baita ensimbi abenenga akuagalo kwe kutura atenga takuchitinga ntunda edagala muganda wangerie mikisa era ntunda edagala edileta baka stoma ntunda erigeza kabina ntunda bedroom issues zona eddagala liko miau omwagalwawo munaku mwenda zokka anti yakochawa katika akomewo gamazima atawulire okirumu okochawa banneri nsangibwa kitende ku lugudo lw'Entebbe amanya nsigadde bampita Dr. Kanse walirode demo magezi.